صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، هو السمع والطاعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. tumutendereza mukwano gwaffe, mukama waffe, omutonzi waffe, omwagalwa waffe, Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah oyo gwe twogerako, ye mulabirizi waffe. لا إله إلا هو تريو كتوندا تري كتوندا الله الله وفي سبحانه وتعالى جل جلاله يتوند قرو مسانفو ننسو مسانفو وما فيهن نبي بريمو مبيو وما بينهما نبيري وقتوا بيوم بيريري وقتوا قلو مسامو ننسو مسامو تبارك وتعالى عما يقولون الظالمون يتقل الله إلالي ولنيو نبيو ببوغرا أبليا زاماني abamukubo bagamba nti takhadha Allahu walada, nti Allah yazaala omwana. Abalala bagamba nti gwennyini gwe bayita omwana ate Katonda bayita Yesu kubeera Katonda. Abalala balaba ng'omuntu waba annyonnyoddemuko entaana bw'ati ebizibu bye byalina, entaana eno esobola okubako engeri gyemuyambamu, n'akwata Allah n'amuggya mu kifo n'ateekawo entaana. Olwo abalala abalabanga abalongo bwe kiba nga beetaaga bugagga basobolera ddala kufula nagagga abalongo, ne bajjawo Allah mu kifo kye ne bateekawo abalongo. Bwalwala nga takyagamba nti Allah ndwazizza, agamba nti abalongo banyize. Bwawona takyatugamba nti Allah mponyezza, agamba alhamdulillah, bweza bwa mukasa, munne mukasa yannyambye, munanga abalongo. Baganda banga basiraamu, Allah waffe gwe twogerako yekka gwe tulina okusinza. Yogera n'omwoyo gwo, si bya mpaka ate si bya gurupu. Kusinza Allah tekwetaagisa kumala kwegatta, nti we mutegatta teri kusinza Allah. Koze bulungi, tulawali na tusome, tunaamala soma mbuli bye tusomye nkuba ekirabo yo ajja kuwona inshaallah. Kusinza Allah tekwetaagisa kumala ensi yonna kubeera part of that. Kusinza Allah genda ogambani amjadi ndagaano wakati wa muddu ne Allah, ndagaano wakati wa muddu nani ne Allah subhanahu wataala. Tukiriza endagaano ya Allah tabaraka wa taala, musinze yekka, temugattako bintu birala. Wasiwasi oyo shaitaani gwereeta mulwanyise, mwejjeemu Allah gwe tulina okusinza yekka jalla jalaluhu. Tumusaba Allah subhanahu wa taala atuwe
entegereyo umanyi Allah yahdi man yasha Allah alungamya gwaba yagadde fama yudlilhu fala hadiya lahu Allah gwa maliride nagati ah oyo mubuzizza fala hadiya la tena gada mulungamya eche naku nti amjadijali eche naku nti Allah subhanahu wa ta'ala takuva konti wagano bikiriza nakuleka bomalo okufa eh chebeta ali yaqin okakasa kubawa notubira mulambu ensi Allah kunyonyola nakuleka o faman sha'a faliyu'minu waman sha'a faliyakfur ayagala bikirize atabyagala bikoleki bireke la ikraha fi din tewalika kabantu din era bobango yogere bigambo bya Allah toti ati bano bayinzo obutabikiriza gucho boko na byogere munjogere nchi entufu oyinzo bola banga bayina katugambe ngo yagala bagama nti bayina agatwe ne ne tubagama nti bayina agatwe a bagame saba Allah emitwe jamweja ateke mubaraka togaita gatwe bona gaita gatwe tubagenda bikiriza obedda tuvuma byonna byoyogedde bagenda bigaana ye sunna y'abaana ba Adamu mwana ono atumanyidde ate era nga naye bw'ofuuka mu bo n'otula wansi ne bagamba nti mugira agatwe mbagamba munyenya gatwe nawe osobola obbigaana omuntu ayagala mugamba gutwe ayagala mugamba omutwe kali gwekyokola qulil haqqu min rabbik gweyogera amazima agavudde eri katondawo Allah subhanahu wa ta'ala naye oba ogwogera ud'u ila sabili rabbika bil hikma kakasa nti wano wengenda okwogerera kino kijjawo n'engeri gye nkireeseemu kikola osanga abasajja nga bakozesaako yawe bali mu kunywa walagi bayiwayo nonga nti muti Allah muve ku mwengi Allah jabbooca n'obwo obuleku bwemukutte busiriremu nkukakasa wallahi bakujjamu gye banywereeyo nga engato zikutte oba ofunye chansi yakutamu zironda naye buli akulaba nga bagoba mukkanza kati ate abadde anoonyayo kyeyo bebeebuuza okimya ekimu kirabo toyinza genda mu kirabo n'obakolako daawa yakuva ku mwenge nobera n'owangula okujjako bw'ogendanga ow'ennaasana bwe yagendayo awo osobola okuwangula nga bw'onywamu we banywamu we mwogera bane musinze nnyo katonda n'onywayo akagiraasi naye akagira ah gw'obeera munnaabwe nnyo era bakwongera namu okubalaba gukendeera kati tamirira ddala naawe otegere kikola ki kyetuyita kati Allah jalla jalaluhu lwanisa omwoyo gunange nwanisa ogwange tukubuulire ani aguvunanyizibwako yagamba Ibrahim alayhi salatu wassalam wa idha maridtu fahuwa yashfin Allah wange oyo gwensinza bwendwala nekimanyika nti Suleiman yakoze eki yalwadde fahuwa yashfin yankola ki yamponya kawulide agambako wa idha maridtu fahuwa yashfin bwendwala Allah yakola ki yamponya kawulide agamba mululuza tegwaliwo ebiseera ebyo gw'owulidde ayogera ku ntende oba ku mubisi gw'enjuki tewali kiwonya la shifaa illa shifauka yali dua ya nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallam nti tewaliwo kuwonya okujjako kuwonya ku Allah ashfi anta shafi mponya Allah munnange gw'awonya la shifaa illa shifauka
tewali okuwonya okujja kokko Allah. So Allah tuwe ntegeereyo mitima. Ezerumu wakana kainkarwala yekaliwa. Gwe busajja bulaze wabuliwe. Bufulumi wabweru. Ujajire obukomyo oleta kamukamu obutuuze wane. Kasajja kainkarwala. Nimangu vile si majukira waka tani kozara kana kambu vili. Ha! Oboya garo. Ulisawa. Obo otia. Kuvile si mudi. Umana murade. Bamutuare muduwa liro. Nima gamba. Ha! Duwa liro. Nima gira kuduwa liro gana agawa imamu. Eh? Beikari. Eno beikari ojimanye visele yo. Bani Allah nsavatu situla madara. Tatuza jia tuja. Imam Allah akbar Allah Allah tujje wala tulaba no tuli nga watabereka nenye je tuvunde waite waberekera dala ndio tuwabiranga yetu tia sekashira tuwabiranga tutie elije tuwabiranga kubola bane wano alhamdulillah wegumya gumya buchi wegumya gumya na ate erije tuwafu kujano yotuwe gumiza gumiza nga wali wala bulala kadibanga watu tumuteko nuku private nga ya mituwa lemeka sebo seka sebo asese nemba gamba neda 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 nzezo sizirina umumuchami ayo mujaziwa ayo mumutuwa liku government kani wangama, neda, government walo, mwane mbela sinchi, sinonji. Kani ngamba, ah, newe muna mchami yako private. Ngobude wisa waziri mukaga agenda. Wallahi agenda. Ne muna mdusa ku government, ngasawa mukaga, agenda ku mukaga. Ne magama mungu minkirize, mumutu wali ku government. Teno nyamuchiriwa. Hutuba tujanja babantu. Nam tukakase tujanjaba bulwadde tujanjaba tetuwonya fetuli bajanjabi osobola okujanjaba omusujja baadallah neguona nga Allah biyingidde mu neguona era osobola okujanjaba omutwe neguona osobola okujanjaba amajinni nga kuruma wallahi Allah nakiriza negaona ne Allah chata gabanga koddagala yeke nyine ganti eryo jo sirigaba mu program tota wana kulinsa ba kwe kufa okufa olaba yagana liwa Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa singali aliligabwa abali lifunyeko wansi wenjibano Ibrahim yali ayitao alayhi salatu wassalam nabbi Musa alayhi salatu wassalam yali ayitawo kuba ye yatuka yavanemu kusaba nakuba bamalaike ngumi najabye liso hadithi ni mumusilimu oloza bya kusaga genda walio gambe gondi suhaira genda gambe suhaira ati nisomesa wasilamu okay yagala nisomesa wasilamu tuyagala he yagala nsomese bino gambe sahira ni mugambe akuyambe kubyona ebikusumbuwa n'ebikusumbuwa nga tebiwona kintu kimunje nawe gende omugambe nawe akuyambe banange Allah nyongira abaana bananga batawanya alhamdulillah salla banyongira ata abantu erimu baraka oyo tata oyo ayetambuza tamenye omwana yola wansi wano yamenya ne oba wazaala ogu Allah na mumu kutambula. Naam. Sala Allah mkuu. Ha? Allah kunja. Ngakola atia. Allah bampanga adize. Namwa baba wa abana nga balungi. Omwana omulungi emirundi ebiri aba mulungi nga mulungi mu bulungi ate nga mulungi k
kangu minkirize njaku nani njaku tuka kwa vili yono yu watu alhamdulillah sawala watuwe mobulu buwetuba tuja njaba tinuambasa watu chiteke muongo ngatonda kufuna buzibu fetuja njaba Allah waya gala uradobu nebu kwa lachi nebu wana buwavata ya gadete wina jivuraga singa Allah yali agaba okuona kuchiti woku fa tugamiti nabi Ibrahim alayhi salatu wa salamu wallahi tiyandi fude nam nabi Musa alayhi salatu wa salamu tiyandi fude nabi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama tiyandi fude nabi Ibrahim alayhi salatu wa salamu okufa kwa mujira jukila nabi Muhammadi sasa lama yagama ti inal mauta la sakarati banango kufakutamiza kufakuluma katinabi Ibrahim habari yao ngo mkulu atusi mana kuli mauti eh nanyi ni kukaya biwoma achusa program banamu babeda bali mikono jaidi olimukuzika chitao yidi egwa neita kwa mwezi mulamba ngatoma nyanga nti yidi ya badeo jitegede yidi eitawo ave makka nebadda ngabako ba matali bulinako ngatoma nyanga nti waliwo abantu abagende makka nebadda ne basala ne bisolo ngato bimanyi olwo bulumi buno Allah wale sobo kufa kaino jukira kati gwe chiku sigwo fudde negwa afiridwa ko omuntu nebigenda maso mu nsibi kulemo tegera ate yenyini afudde yabali mumbera ki kati mada ko ni mauti ya chala wa nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ne mugamba munnango chali yao mkwano go khalilu munywanyi eh akuntumye kona Ibrahim ndiku program ki ya kufa ntiye manange keno mungambire baina chasi wano bayogeranga ne Allah mungambire katate wa mukwano ki atta mukwano gwe maleka nedda yo gontu mya gambie wa mukwano ki atta mukwano gwe kagadi Allah wa kisa ati wabaya gadde saga na wadduba saga nabo kona fagenda saga nafe yawma alqiyama fa abo mujana sallallahu ajituwe abo muri otali kalembereza teri kudiriza teri kuzikiza si gamba akaliwo kubo muri otali kuzikiza teri ya deka chance ndi wakati edachika ngabiri zinaita wanga tebabo cha teri wabula kubo cho kubale banagu yingira abo guva amuko pakale banagu va amuko walo bagenda okochewa abadan bagenda guberamu ruberera kadi Allah jalla jalaluhu fe abakiriza agenda saga ko na fe jabori yawo nga Allah nimya ko nawe agambe Sulaiman jangu wanji mukama wange okimanyi nti wakolanga kino ne kino na kino akumenyere ya mazambi ga kumenyede ogame subhanallah terugwanga era Allah azze mune bina birese akutise agame atofayo madensaga ha ato mutima gudde o fesanyu nga abaddu basaga munani ne Allah inzo la president inga taseka balako president inga aseka ndi ane imam ndega macho mere pomere yaseka eh kata kwa yali speech nga kapati yako baba amugambi ndi otuka ongoseka ne aina banne banyine nabo bo baba je bali ne batumbuka ne baseka ne yesangula nga namula ba olo comedy store yali alaba olo musajja wa mfanana yaseka na kwa takatambala ni yesangula na seka
ate bali babiri bwaumulam mama natukwata mama naseka mama waokoa mzee natukwata mzee naseka eh kati otuko okusesa omukulu aba akwagala tugenda kunyumya amune Allah tuseke aseke na tusaga muno munene techaliyo jahanna mujetuli so Allah ajituwe jana tuvende kumairunji so Allah tuwe jana emidi tuzumuze bali so Allah tuwe jana abayine bifundikwa obabya busika obabya balongo tubyejeko bikasuke mulujja obetikacha mayagala bitwali hiya kati munge ne mukumenya kana weekend eno bagambe nina bus jenali nye nasomyeke namba maso ngera ganti jana nge mabege gamba shiriki tayingiza muntu ki ajagala bitwali ubo yagala jana ya Allah shiriki muveko abantu abashiriko balaba obongo bayo okusobera babereye bali ngabakiririza mu bintu ebyo gubajene eri abantu abalamu ngababyegana wado kamani njagala omusiraamu agende ofuna uzu wali yirize muveemu egwe ng'omulaba ogironde tumale sala wano nganange wendi akwata ku nsonga ezo nga leseeka mazinga yasalidde wano Dr. Senjala nga yatudde maso yava okusaaza ogamete wannange anyasudde akantu kano wali ku uzu naye ag'omumanyi wallahi tagenda kunyega ne lwa tufulumye bweru na muli wo meka imamu yeka ya gamba kantu kano anya yizo kwewayo eliyo kuzikirira agamenti wana yirize yoje kwekedde myaka ana rairo yange anya yizo kuchogera imamu chene ya gamba omusiamu ya sura wali tengeri mune ndaga mtu ngeri mwe bintu bye muli mwe njala za namunye obukoyo ko bye bivuvumi na buli omu ya pakiyomu kadi ba wa buli omu aka kasashira bila mu bintu yabashiri ko mmani nabuza nabuza ani na nyini wale tien abasilambo nange bali bazo kusala bajegana banaye muli mwendaga muntu nesinga kusoma manya wale tieno yani yagamba tibajino nanga yagamba sika ndaga muntu ndigamba yakwa mutoi sagara sala bitu ya kunswazi ebintu byeshi kubiswaliza ddala era yagamba rabbal alamin wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna ubasisinka naffe abayonjo sala tuyonje nga batugamba tuli wamu nammwe kubanga ekituufu abanaddiini bani mukubeera nabo omunaddiini taloga omunaddiini bwomulogaga nkwasiza Allah omunaddiini womuli azaamanya agamba nti Allah gyali omunaddiini womulinanye engatto zozisangawo omunaddiini teri atayagala munaddiini n'omuloga ayagala abanaddiini naye kasita wa idha khalau ila shayatiinihim kasita agende eri gye balogera nga ate olwo alyoka bagamba inna maakum ama ffe tugweno yii nga bali bababuuza nga tulaba weeyanjula olaga oli musiraamu innama ekinneeyanjuza ng'omusiraamu nahnu sinze nzekka ne bannange mustahziun ffe twagala basiriwaza naye nga ffe tukkiririza mu buwangwa nze ndi musamize namwe mukimanyi temukimanyi ndiye naye kitutwala eri mu mizikiti jjukira weetaaga obbaako n'eddiini kati eno ajjayo alabikireyo naye ngaakkiririza eri nabanga oba oyina adhaani gye nabeetuuse si yeyo katugijjewo insha allah twala wali wamamyako muleete wano swaida leta sekangata wano
Anya gino ba juice? Tell your mommy. Anya gino ba juice? Juicy. Kwa wakame ti mzade talia. Yo mzade talia yiko. Talia mami. Mnye. Mugene mwenye mwenye. Gine mwenye. Gine kwa takatambala mugene mwenye. Tuwa lene nono mwenye. Tuwa lene. Yangu kwa takatambala mugene mwenye. Timundekera woye. Yangu wa mundekera ko. Mujano ya chitamu wa mwenara. Sasa bado bali wakamwana mboko evuga. Ani nyo damata. Baba akuba ne mama tsenga buliaja. Buliaja wakayibingira mu kulia. Oda oinokubwa. Ah, sawa Allah tulongo sisi ya Rabbi. No mwana nyimye bana bangi mpegwi uno wana amperereza mpako na bana mba wadde kwegumya none nyinyi onugo ono kamu dozem no never die gala Na kanda kola bakawo ma no bat katikale kale ngidien kanywa munia ejjae no magamo katwa bacha kunywa no guminkiriza sawalla butunywe se ku dunya ne ku akhira tubene firiji nga ojo kusalo jane ka juice oyagala stanja ngitu chikunjukunju cha chagala na kwandi kali ori bakaba yenga asirika Ene wageza walabiriza nga ha Oro yagalo tugulira juice kale linda ko katumala okusoma oja tugulira linda ko linda Ojukira tusubiza amata simani waliyo moyo dalusu Noloza nawo bagafuna baliye Baina niye yobuta tuwako Nafuna report enziju Wa Uliyo msaja wa mata na yeye itaka kole tauba. Ya tujuza niya. Ila yu wa yogati? Yogati fresh diary. Atuwa maki, fresh diary wa fei. Kakati wa yolaba. Kachazanyi na mswalazi. Tama nife basu biza tuwa no muko limida. Huyu. Oyagala kwekolimiza oyo we mulowooza ko mbanya niyange ejjula naye tewalla amuwotuukiriza mbadde njogera ki wetwaziini nti ana mugezi wange atunudde wansi tugambe te wetwaziini dde njafuna akaguni kainga notinga watugenda kwa omazini ogendedde kutya okwaziina Ba? Ibrahim. Ah, what do you say wow?
Kwetu isi wao. Baja lituma deko chwe tuwazini de. Eh? Ijana? Eh. Nana utuwa isi wao na uo. Ndetu isi wao. Tutoge deko Allah kusaga na fin. Tuhita wao na ye. Allah jamala kazi zika mimole. Mweba zamana na yuko mnyao. Kajia huda inshallah. Kati. Washiba Allah jala jaradu huu. Tumu sabafi natu wejana. Yes. Navude kwa chene magati. Na Allah kwa na wejana. Weje mwe mbeda yobu shiriku. Weje mwe mize. Joma niti Allah takolashi. Allah najagala. Allah agena tunuri ya omuli mugu omudu. Omuli mugu. Allah agusime ya mga miti ingi lejana. Ata Allah kwa ato mulimogu gumunyize akasuke muliro. Nisafu Allah natu ingize muliro. Titu gusubula akhiri kalimu. Obavu bukuruma notu nune mashariki nema kalibingo inechi yumbo inama kwa ina chiyo inabana nengo uli lense kutamira wabavu. Just papers musawu ngatamuli. Ngaloni toli na murwadde. No si uka buli muna hakumanya nto inebizi. Katiseka wabache nakuzinoga tiseka. Ishtufu kwa nkubuli lezi. Ndi muavu. Oye, numa yo wapa tese yo musuja. Nenga umurugana tuka mawatibu numa. Tebu ina manyo. Nenga li jobu uli la mwuri inga buku ingila yu buku furuma. Nandu obuhavu unuma. Tuwako zenda gano nebana wa sida munga tunja. Ya hapa tote waji tegede. Katula wansu wano tukolesa. Tumaloku sumesa kwa sida. Tuna tunune nuboti. Ya gala kwe baka. Belao tuko tunulenu tulebulunji soko saleko cut off gena kone ku WhatsApp ugeleko na wasira munansoni wa banabana wajanga woli mwanga ida chikanezi ba bibili bane muswala Allah tukizo communicating na wulenga tetuogera nasolo kujjana gamba tata mpa chino nengo ochina boti. Nizo kusawa kapapula kwa ufizi woka kwa wotu nukamua. Kuotamua agenda kutavula. Aino kwezi wa kuwachida ya kujia msusara. Aino kujia na kolela susu kumpalu unuguna. Ate mateka takubwa. Ntulu hati unkolede susu. O, ntasobora. Kacha gamba timuwe. Tu nizo bila ngamuri ya mufu obusungu. Chokuwa na bumuta wanda. Tupa tusuma. Mubareke. Baino fune chochola baba funa kati era nayo banga na abana bo bibawe tiri agenda biba kuwera baketa lida wano sira wano mukumu akastula ko mwesenda mwesenzi bali mulinga aba video bisota ad imamo ide your point uli nevi gambe vinyweze nsonga omwana tabu kutira munda bidi echo mchitegele ila wosanga ngomuntu akubukutiza nga akubukutiza omwana uo munda ye na muleranga muzara wallahi mwagaruru wagaruru special. Untuwe tenda kwa gala, usono kwa gala kuna ukwa dachike bide sato. Neite kugenda walanga kwa mwana u, mwana u nubanga toina chakulia. Nofu na eri mveri, usono okulimu lekeda, omu menjinako. Aba mbola ba, bawa abana, oba wabantu, siru akuba bagabi, lwa akuba baina chinji. Gaga mati mazoku liye chua kuchirivu chua kuchirama nchiridi jine minu kandika bila abachi abasiramu seko nari yako simba yo omune neita sobula kulia chiwagu ngomana watu dao neya sobulo chiria neyu kuta nabi nuna ngo uo watari uwe ngo wanei batu dao akawaeri envu ni egalira kati kidi wapu alimukatuli kodu je kenda amwa mko kwa tagenda kino mama
kino mamu sawadla atuwe kwa gali zade jaf atuwe no kwa gali zade diaba nafe usolo kwa gali wa munu Allah na kusizo kwa gali kubabu ni baba gala sawa uniwori watu kwa lasi watu liwa sawadla atuwe kwa gali diaba nafe atuna wabela bakuze batufu kila abomu gaso kudunia ni kwa akhira kati Allah jalla jalaluhu agena tuwe jana iyo jumusa baji tuwe subhanahu wa ta'ala ila tuja muhimu kubinene ebiri mujana tuja funa ya kade togere kone Allah akuzeno akuzeri otieti haa atela abizemu teyanso nyua agambe haa mahmudu maden saga haa mahmudu afesan kati Allah sabatu wejana Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yagamba Allah yamugamba nti gendo ngambire Ibrahim wotu avuda ogenderi wa jukira Ibrahim yagamba malaika nti ngambira Allah wa mukwano ki atamukwano gwe Allah nagamba malaika gendo ngambe Ibrahim wa mukwano ki atagano kudde wa mukwano gwe nze muyita atawalira Malaika ya mkati Allah kugambi wa mkano cha gano kunde wa mkano gwe ya gamba buka entugende neche nonyamu yari tayagara kufa buwa mkano gwa Allah atio kufa ate sebulime ainana mairunji mumpatanya za manju mara kwa mwati ya genzo mmunjiga ngeyukole mta na kubiga ya ulunji bicha alivya gulini mamukuye sigara alimungalo wati mindi ya kajuu mweza kakafuwe muka sigara ngedene baki wala jomu alimustowa tanda mnjwa wano mvubuko mwe ya fa ya kule wala jomu alimutano wabu alimusatu neba musanga mara kwa mwati ya kamulumeso kanywa yakakwata zaire amazo kaluma akasumurudde ne omanyo muntu wabafa ebisele bisinga atawa ola ujola be nkoko ngefo be nte obachi ere enso ogisala nda gisiba esobulo ogwa kuno muzikiti enzo kuba kutaka kubeduka ne tawa ne tomera ne tomera bilinge uliro bulumi bulumi boko zenda babisoro nga okufa kuluma okube nte jambia enene nekola ne bobusa samulo busa kubisenga byonna ngefa bulumi ne namaze ngajita ngajiva na totojira tonono bila gudugala okufa kuluma waba nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yakakasa ngenda mujana yati ayo kachate fe abatamanyi kufuna uzu atefa batamanyi kusala atefa baby kiriranga bamaze gamande kadi qamati sala bomale sala no kajjako usango mutyalanga atadde ka stocks ku mutwe na katambala akatadde kuno bwati amatune singo biri bwetu wombuza raka tseke bugu mulinji Allah nansa asira alese kanzengeze zako iliyo nabatebikirira dala se katamutulemesa dini Allah nulabanga obukambwe bungi nomukanti wayi goma nyine Allah niite chigano kwebikirira nojula bugu mulinji Allah kama tiqul naru jahannama ashaddu harra bangabire jahannamu yesingo kocha kana kayate kocha jahannamu yocha nesiriza kati Allah jalla jalaluhu Ibrahimu yatiayo fetugenda kutira yodala wallahi teri muntu Allah gwajjamu mwoyo ni waba mulongo ofwatya okujjaka aba mumbeera esabirira singa sifudde kuulumi waitamu akasera kono omusanga badda ku trillion ya kamano tunde takali obusilamu akutte millions akutte billion za America
emiliyoni wazogereta zibenga nyingi nyo niwo musangazi kutebwa ati kati sente zange mala kulima uti nejja asoro zikasu kwacho mulundi gumu nga fobulumi nga wobero kutte omwana mu ngalo woti nofuna ekikube ekigere n'okasuka omwana okwate ki ekigere nga gobanyumya gwe salaba eyali akasa omwana waggulu tawulo nekola ki yo negenda wansi kati n'asooka ava ku mwana n'alumba ki aba yakajjawo tawulo omwana weyagawe nyini kati ekimwerabiza omwana kiba kikanga temuleka ekimwerabiza omwana kibeera kikanga okufa kuluma nabbi Musa alayhi salatu wassalam yali ali awo apozinzemu ali ku bibye nga omusajja ajja gwatamanyi nga nti owaye muli mutya mwebaleja obusiraamu alhamdulillah sawallah tusiime muli mutya oludi Kampala ali ata nti omusajja abbye ebintu agenda kubbiramu n'abantu ti musabye Allah ajja kwanukula nti akati emboozi gyekomekereza ekyekola twalira mami akutereko emboozi gyekomekereza nti ye Allah akuntumye nti utya ti zimala ku limoti beriso ngamukamba muzibu itwale mbe yakutereko ekolere ddala ngamukamba muzibu ate nga matefu nojongera amala ku limoti jukira bitonde bya amanyi Allah nwajika ti Uganda njagala yonna olunaku olu etutwala teyina gweremwa naye oli yali nabbi wa Allah kati imamu akati ne Museveni emutwaliramu ono waffe muzeyi waffe gwe gwe twagala ennyo okuzaama obaafa oyo naye mutwaliramu noona atera kugulawo omwaka abeera bwati n'ebintu bitabiddamu neera agenda kugulawo maaluko limauti erimusanga erimusanga yakaggalawo 2023 nemugamba toggulawo toggulawo kiteeka wansi beggulire njate nze buzibu kiti aa gwe olina kweggalira muguli gwe oli wa muguli ntolinayo paaki naye bannaye ne mmwe basiraamu twesiimye tulina amagezi kati wano nkola ki wano nkola ki ekyo nzigulawe kati nzigudde ki omwaka bannange ati mugenda mu bintu ebyo muzafalu toweteka mu bintu ebyo baitha weno meseji kanjitume emeseji njituma baine namba ya mukwano gwange oyo atera okuggulawo omwaka n'oguggalawo kati guno 2024 tumusaba taggulawo tulabe taguyingiremu era tumusaba nono 2023 tamuggala tulabe oba tetuveemu kubanga psychological torture okulowoozesa nti kati guli oguvuddemu oyingidde omuki ovuddemu muzigo nodda mu bangalo oba koyingidde omwaka era odda mukayumbako omukazi omuvumi gwoyingidde n'2024 mwemeka ojaganya ki ng'omusajja akyaliyo omu atamanyi nti ku mudaala gw'ennyama bagulawo enva yakola omukwano kubamukene namba zaabwe zonna ziina omudaala ogusooka ogwokubiri ogwokusatu ogenze ku mudaala ki gwennyabo kuva ddi nga mukene w'olukumi obeera mu busatu n'entula kati oyo omusajja gweyingidde naye 2024 ate kati ojaganya ki y'omu yooyo kozi nga nadda n'entereero y'omu yooyo bwongo bwe buki bwe butono ate oggalira omwaka muwagulire ennyumba oggula omwaka mubagenda ogitwalira bakansu oggalira omwaka muwafumbirirwa oggulira omwaka muwagenda okukola ki ogenda obuvaamu nga bakkubye n'enviri bazikunjudde ofuuse waki waki walaata ku basajja dizayini
kubachara kamogo kuba nempalata katugeze kati mwagala kunyumyamu ngawe muvudde mudalu so kwatu okulutya eh obo kwata kwala akolo mtogo mchala ngo inokwata mu ngamuni kulike mvili ne kama kawala ata umusaji ya nyumoku wana kawala ata mba mwenye mwenye kubamu kuli hii hii aji kulike kulike makanachi nema dina kakati Allah jalla jalalu watase ntege ireyo eyo ku gala umu ya nanga kati na umu zawari noleta na ugula kati wateke kufuru ye njini kati agule yo singo swazo muntu omukuru hi asima busimi haka tasima halino mwaka kwe njini kwa sababu ingira kumukaga seka gugula tezenda wira za ya gudoda agugula kuchiana aina kwa adesu mruzo ala ya lazewa ya ngeze mbili habili mwena bana msanga yo eh yeta zi uyagira kuchaba singa kuka baka wote aliwa chaba singa mulwadde tumanyanga yagena na wasaka wala yenka kadi nete mwali wako muga ya wasaka wala wa kaka tugambye mumpangira banaye sijja kubasohora waka mukola katia wayekanga kazira babano akagrupu kan sima nono mwali nono mwali mubasasirwa Allah badut bako ataganye nuno talimu ana alhamdulillah mudufu madengi nakutia atenyo nee talimu oyo noli wa mauli yeye mwali kagurupu kanene nuno mwali ono atende mbera ala ne mwali nuno talimu mudufu ufana na ubufumbo Allah akunyeze ya rabbi ntivadi mukalai nikano kafira wano kaganye joininga wano one kakati noyo mulaba nolaba atuddao aina program jatambuza nete kutuka bane bino bibagamba abali mu program zoyo ebintu byokwogereza byetako time limit bobango yogereza omutyala settinga period nti watakiririza mu miezi gine esatu sende nga nziteka ko abaana bateme ebikata sida mumuwaki jangu tule wano tugenda kuyiiya toko tuleko wano neddali tumale okusomesa ano tugenda funa ne twategeraganye kozi gwe twawulidde mwabogereza musetinge time limit ndi nyingi de munsonge eno naye njimala mu emyezi emeka omusajja omusoga yogere kigambo kyasanyusa bwosike kitajja diba lya nkoko muki mu ngalo kite ate omuntu nga siwuwo yo yakukalubiriza omuntu owo buli kookoona okagonda buki neogawera mawali akusabaga kujjamu niyo ojidde kubigere nga nenga towa obadde oyimiridde ku mutuzi ne swala ne kuyitako yenga tojo ina yemu ate jo lesema tunge no yimirya we bali yangu ya yangu ya nayi bachi miswala akusaba mahali njagale milioni meka omuganti wallahi kulaidira Allah ne mama size bamuwa tusale tugenda kusala ne mama size bamuwa fe mu familia yaffe niwe nga tabanyina ffe bonna tebaweza mahali ga milioni mbili nsaba okkirize kale ka nkwe mitwale nanaki nekitundu nti ulira bajja ti tuziwe jajja waffe ezo ziwe jajjawo
kati omuntu ne mukanya ne mu debating no kati kale sufu ka kole mitwala abiri naga mishito ne nyokole milioni emu mwe mtalo chenda muenda mwe 10 miezi mwe 15 eh kakati oyo ga kusabye simanji abategeza siye gwe gwa kola ki tolemera ko abamu kumwesinga mwa wasada ne mweri jja kubitali bya mu tweri pa wezure jukiro oyogereza bakogereza va kuboyogereza nawe tunakoje bakogereza myaka ejamu kati mwina babogereza banaba tabanoli ajukide yes musimu mulimu bokubira na bakubira Daddy. Atekera okuba obago okubira takwata. Tandiko kwata abakubira. Wala wiki jango wasizza. Ne oro ya ngamba mu December lero meka. Dero sasa tumulumu. Yera gamba December. Chiro December mulala mwaka guno. Ajja eh. Ede subi kati oliye wanga gwe yetonda. Ndi nero jabbo chaliwo. Buno bulamu buti ni mubukozi sanga manyi ya uba wa ina jabutwala. To pamba gambenti amwe kadi onaba ko dino mwana bwati nga wesi ba ku muntu atali uwo zinabu pingu bwango bulazewa kanaka nokeba se je buliye we kagamba okunsalira nga nfudde kansalira nakazala Allah alhamdulillah nande kawo kati mbwesomesereza kasolo okunsalira Bruona zala leti togenda la kubiyengera byabana bo nobuta bayamba bituka ko nobuta funa budde balaga mukwano myaka anamwe 5 zalo mwana asoka ije myaka ja kuva mukuzala kuleka bana bo kuyingira kuzala ato zala mwana aso ato ona wasaleti bagenda kusera omvubuka size yoyo ebode yeyo gerera bamusera ne wasera Niye unage na miaka ya gundi wesige na kuogera. Kozi ngoli mugagga bajja kwagala ko sente. Ne unaga tobwavu no bukuru. Tujja kula gilya mu kina mwandu. Ah, oli de mzee udosema ndo chagambe. Agambe ro muchale ya gamba. Omusajja mugagga na yaunyo obukadde. Omuchala nadduka mufumbo. Lwa kuunya. Nenga dduka mufumbo bo muchi. Kati goona agatto kuunya. Okwe myaka. Ogatako no kuuno okunyo ko bwavu. Imamu akamukaleta naba alwe miaka joto kama imamu na kati kategori chali mtu feje tulaga waguru wenu ne imamu oye ne imamu ono mulaba ayagala tete nganya ku mbunga we nga wona abe bombo ngovubuka Munaba kadde muvubuka. Munama munayo kumazige mmere. Fune mizingo nyo jiteke bali. Amazi noga tulula mu bafu. Unabisa nache chilala. Amazi agobagateka muchi. Bisani iko, sani ko ya mmere. Sani ko ya mmere. By the way chino bimetogera ate bigasa. Aba mukumwe mukanyako kuba perfume nenge kibata wanya ka bubuka funes amazige mere mu kibuga mazibuzi kube simu mu cyaro jaja wo anabajja kibuga mwiriri aha nganda bambuvera bazo ka musani ufuna mu hotel mukwano gosoro gambe chama chonti impunyirira abasilamu nako Na kufunira ebisaaniko ebyasaanise mmere n'amazzi ago agasigala wansi ng'emmere eyidda ago ogateke mu bafu oganaabe
kale obo otya nyama zinaba ke nkwa wazoka ogenda bo unya kawowo agana magezi siga mukadde tucha wawa vuvuka kadi chobadde go chobaddo gamba mvuka wa maloku na aba amazi agalekene mu mukadde muno mukadde nawe ka bukadde cheba kandi wako tebakana bakalinga ka mbuzi embuzi ne wojinaza embuzi ne wojinaza enda embuzi enume ne changwe je njiba chunya kati je mugenda mase yo bavubuka banangi mube ngamba mwe atuka myaka ngatosasirwa ounye obwavu ounye naje nobukadde seka abu soma ndaga yetu mukazi yaduka kumugaga unya bi mu kubizibu bye tulina ebifuulo bulamu mwensi nte buyina makulu oyina wootuuka nze abakadde abasinga bayina that smell bayina olusuulu nootuuka waasula wennyini omanya nti neerumu ya muzeeyi nga mwavu amoli ga badukako yali mugagga leka goyino mugaga goli naye ngatawunya eri simu nanti bawunya adoye mukadde oyo simu kadde oye oya chali stede tujjoko nebyo no byatandi atukubya buku.